Lwaki twerabira mangu? Era abaffe era byebyo omusajja gwe tojja eruweero wano ekasana nakyo mwakiyita kibuuzi. Naye ky'omukisa omulungi nti waliwo kansala wa Nuupu ku ggombolola manya ku disitulikiti yatugamba ne banamulire nti singa sibadde seerabiddeko n'agange nange nandiwoozezza nti bulimba oba biyiiye. N'olwekyo tuleme kufuuka abamanyi buli kimu. Era bw'oba olina okubuusabuusa, weebuuze. Information tujja gikuwa. Anti bano bagambye kati gwe olina okutuuka kasana nti zaali bomu. Shadow Minister amuwulidde. They have doubts. A fund must prove they were bombs. Mu lufuuti fuuti bagamba the onus of proof lies with the accuser. Oluzungu wali oluwuliddeko se? Nuwulira. Kakati gwe agamba nti nalimbye. Hajja kakasa nti oli mulimba. Tolabira ku kyaluwa. Kyaluwa we mwali mbambo kyagulanya badde ne mundu. Ne mukalula amazzi kyagulanya badde ne mundu. Kakati nze bansomesa ekintu kimu. Nti gwota badde naye tomuwakanira. Mpulira. Gwota badde naye. Tomuwakanira. We wakanira gwe weka. Naye bano balina banabo abaali naye kati be babagamba ensonga ki bamuwakanira. Fine. Naye n'ensembyayo nakino ekya Bayibuli. Yeremiya essuula 17 olunyiriri lw'5. Akulimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu. Maliriza nga tonnawo yadowonze kambuuze kino. Mu bimu ku babaka bye banawulidde beebuuza abadde outinga bombs. Waka kijia chitia nga zonote zaabu watu. Sini tuwa msanja na agenda. Nala vichintu wajo. Tachitia na agenda na achitabula. Echitabu watu. Kwa neda kote yabu watu. Sini kote yabu watu. Teyabu watu. Bomu. Gwenga unabia. Kwerinda. Bomu. Etulika. Ukuva kubino wa manga. Nambe umu. Yeyinzi ukubanga ili pressure plate. Pressure? Plate. Eja kutulika. Nga uluwe chijiri nyeku. Walo bomu ngitulisibwa kunasula detonator nti gundi yanyize kati ngawe lugogo yali simu edirisa nsubuga yakozesa ki simu ate gwe nyumi yako yali mulwana wange so kyenjogera ku si kyambu ne bomu yamara wiki namba ku kisenge kyange bwe yajijja nze yajitaje kyo kusoka bakama wayi namuga nti atwagala publicist nene tujitwala abantu abangi gye bali ninga yedirisa ya suggestinze ono mugizi wa maji tumukube so bomo yokusatu ebyetegeddwa steel either mu motoka obangi yeteredwa abantu kati kino ekyo ganti yajikute bwabanga yali okunasula yoyo gwa kutate kiba kitegeza bito cyakoze iki tekyabwatuse okujjako ng'ayanguye n'agidetonating era ono yatuwa obujulizi n'endala bwe zaali nemugendayo n'ebyo gambu bomu simanyiza abayise banyumye ebyabwe amaaso ku ggwanga ye Brigadier General Felix Kulayigye njagala kujjukiza nti BBS Media Lab we tuli tukwata ebifaananyi ebitambula ebitatambula still ne video jangu kumasengere otula.